abasawo ba kulabu ya ai kestacom mu ggwanga erya swedeni bagambye mutumba omulemu wa kiri wiiki ng'emu nga tatendekebwa olw'obuvune bwe yafunye eggulo mu ddakika 64 kulabu ye bwe yabadde emeega jordans ku gol zad 3t ku bweerere mu lijababinywera mu ggwanga erya swedeni wabula ebivudde mu kwekebejja mu kyuma kya scaan kiraze nti nno obuvune bwe yafunye mu kisambi tebwabadde bwamaanyi wabula wadde yeeyanjudde mu kutendekebwa kw'olunaku olwaleero butafaananako nga ne bane martin kayongo mutumba leero atendekeddwa yekkawabbaliw'ekisaawe bukedde tv eyogeddeko ne martin kayongo mutumba ng'okutendekebwa kuwedde n'agamba nti asuubirwa okugenda nettiimu ye ng'egenda okuzanya kulabu ya napoli ku lwokuna mu mpaka eza europa league tiimu endala eziri mu kibinja eky'omukaaga ne kulabu ya aik kestacom kuliko psv eyabudaaki dimpro okuva mu ggwanga erya ukraine mu ngeri emu abavuzi b'emmotoka z'empaka kumi basimbuddwa leero omuwandiisi wakakiiko akafuga ekibiina ky'eby'emizannyo mu ggwanga ekya national councl of sports jaspelygawesa ku kitebe erugogo bano basitula enkyokwolekera kigali okwetabamu empaka z'emmotoka eza lwanda mountain goria rwale eziri ku kalenda ya africa eya arc abavuzi bano bakulembeddwamu jasmangati akulembedde abavuganya ku ngula ey'eggwanga eya national ry championships nga balayihaj abdu sempeebwa ponciano lwa kataka christis pfitidis john coster karumuna dankan bubiro kikankane arthur lugolobi charles mohanji peter kalule kosanemitoros ngempaka zinza kutandika ku lwokutando luno zigwe ku lunaku sande